Olukwe lwa General Yoweri Tibuhaburwa Museveni okendeeza ababaka ba National Unity Platform mu Parliament ngayita mu Deputy Spokesperson omukyala amanyiddwa nga Right Honorable Anita Among era nga olukwe luno kyaddaaki lutandise okubanga luteekebwa mu nkola olw'ensonga nti kyaddaaki omubaka MP Zaake nga ono ye Commissioner yeka owa opposition mu Parliament kyaddaaki bataddewo embeera ey'okubanga bamujja mu kifo ekyo mu Parliament era nga olukwe luno mulimu ababaka oba ab'amateeka mu ludda olwa National Resistance Movement be bamu ku bakulembedde olukwe luno era nga omukyala Anita Among n'abo ba NRM lawmakers kyaddaaki bavuddeyo nga balagira ddala nti omukulu Zaake alina okubanga ava ku nsonga y'okubeera commissioner mu Parliament olwa remarks oba olw'ebigambo byazze ayogerera abakulu bano naddala ku bigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda era nga ne wiiki ewedde ffenna tumanyi nti omukyalo ono Anita Among yavaayo n'amanyirira ddala oba n'azalawira ddala omubaka MP Zaake nti yadde bamutocaringa naye mu bukujjukujju omulaba nti yawangula gold medal eya Parliament despite okuba nti omukulu ono bamutocaringa era nga omukulu Zaake kyaddaaki yavuddeyo ku Facebook ye n'abanga awa response ku nsonga eno era nga ye yavuddeyo n'agamba nti Museveni has mentored many people to become dictators like him. Owulira nti Museveni ayina abantu bangi bamentalinze oba bakuzizza okubeera bannakyemalira nga ye n'agamba nti that is why Anita Among runs Parliament like his or her kiosk tikyova olaba omukyalo oyo Anita Among Parliament engeri gy'agiddukanyaamu alinga atambuza akaduuka ke ak'ebyamaguzi oba ak'ebintu n'avaayo n'agamba nti even when Speaker Oulanya was around in good health, she would still override him and make decisions on her own without his input. N'agamba nti n'omukulu Oulanya bwe yalingawo omukyalo ono Anita Among yatandikanga okukolanga okusalawo nga ye yasazeewo wabula ng'ate teyeebuzizza ku mukama we Oulanya. So mu mbeera eyo Zaake n'alagira ddala nti n'ekigenda mu Parliament buli institution ekyaddaaki mu ggwanga erya Uganda buli institution buli omu abasinga bennyini abazitwala naddala abali ku side eri mu gavumenti buli omu agyeddiza olw'ensonga nti buli agirimu yafuuse nakyemalira era mu mbeera eyo omukyalo oyo Anita Among kyaddaaki ne ba NRM lawmakers yenteekateeka oba ezimu commission ze baweereddwa okubanga batandika okujja aba opposition omu ku omu mu Parliament era nga n'olunaku olwaleero bagenda tuula bateeseganye ku nsonga y'okujja omubaka Francis Zaake Butebi ku kifo mu Parliament eky'obwa commissioner era nga y'omu ku ba opposition bokka ababadde n'ekyo ekifo era nga ffe tugamba amaaso abantu bagakanudde okubanga balaba embeera enaaba etambula etya kugamba bugambi likinga commentinga era osubscribinge oleme kubanga osubwa updates zino ezigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda teweerabira okuvisitinga website www.projanmedia.com osobole okubanga ofuna updates zonna ezeetooloola eggwanga lyattu Uganda.